malolo modo wansi kuno kulimu okulimba wanwaligo okulimba gata ko munno soka tumenyere mu Dr. Rema tumulage nti Dr. Sebunya yakakola ebyabba wa Farida Nakazibwe yakabanga mulimba tuyina ekintu kye twategedde Rema kye twagala tumubuuse twagala nnyo Rema nede twagala abere blinded mulavu. Take tag a friend. Get him out here. But the man internet in your phone. Moti, you are a Jacobino. Ah. Dabo TV on that. Ah. Yes. Gamba muna yango to menye menye. We came over B. What about the work and to akatambula? Nga. Rema yekubiro mulanga. Eri abantu abafojinga page mu bantu. I want you to understand me clearly. Nange cho sichagala. Nange isime cho sichagala. Era, omuntu yene yerimbika nakola mu page na tanuko posting ebintu aba muntu mubi nnyo. But again, banange, tugende mpola ku statement za Madamu Rema. Rema muimbi wange nnyo. Rema ya gamba, nti Dr. Sebunya juzi kukankati, nti Dr. Sebunya, omuntu ya gula weyo peji, mpuri ya njagala mugwa mbulago, mute, I really do understand Rema's cry. But, natu gamba, na disregarding social media as useless, nga Dr. Sebunya, wataina budewe vyo bintu vya social media, mpuri za bulungi. Tiye, era Dr. Sebunya tali ku anything, si social media, si Twitter, si YouTube, si anything, chikuatagana kuchi kubulamba social media. That is also his right. But again, jagala tugende mpola, tuli mu modern era, omuntu no graduating recently mweno era, ngo gwomuntu tuli ku social media. But you a practitioner mu medical chi industry. Medical industry. Abakozi ba app bonna abali musezili developed. You all know. Nti kati tuina app zebaita My Doctor. Otambula nazo. Why? You need your doctor 24/7. That means your doctor must be on social media. Two. Endwadde ezisinga kati eziriwo doctor asobola okugamba uwejjanjabire kangaba abekuba empiso za insulin abasukaali. That means your doctor must be on social media. Kakati Dr. Chono eyagula diweti nga muguno omulembe nga tali ku Twitter, tali ku Instagram, tali ku social media zonna ezitegeza taina na website. Ejimplying anti Dr. Sebunya to inakiriza muwa mubiri go kujanja babintu bya janja babira batatuli mu modern era. You must be on social media in one way or the other. Rema yatulaganga Dr. bino atalite katwebuza Dr. janja bate kuba nebyuma mu dwaliro byonna biri computerized nedagala tulisanga mu computer system n'abalwadde ebintu bimu bagambira ku social media. Dr. Sebunya tabanga yeye nanyini page naye nga ya blindinga munnaffe munkwate bulungi. Abantu bangi ba blindinga abawala kozi olaba enkula y'omuwala Rema omulaba nti yakuzibwa mu maka. Ebintu byekiya ekyangu nnyo w'omusalavu oyinza bimuyisaako n'omukolanga kye baakola Farida Nakazibwe. Rema ovuddeyo si Dr. Sebunya. Mumpulirize bulungi. I am not attacking the best vocalist in the land, but I'm trying to digest the information she gave. Otugambye Rema gw'oyogera si Dr. Sebunya. Remember that thing. Ne Farida Nakazibwe yagendanga nga achuzinga bafali bannammere bafulavya tumusime nga yakikola. Naye nga atakikola mu pretext ya ku protectinga bawe. Era nze bannange Dr. Sali. Simanyi Dr. Sali. Lwaki mumweri jako nze nammere nvaako nviira ku bufumbo. Obufumbo okufa nkufiirako. Nakekerera olulowoozi lwa mwasuze mutya kumbe. Oguyayi, gwe nyini oguyite mabega. Negukola chi, negumuteka mudiresi. Nafu na obutakanya, neva ne. Ama ilo udanikiria. Katinjaka lote gere, Rema tewete kayo nyo. Aba vubuka, oyomvubuka changu nyo kubango musingo mwaka gumu obanga mwenkana. Obanga kusingebili. Katiengeli joli star, muyayi Sebunya. Akutaddewo kye bayita blindfolding akukuliating dembera nti ebya social media seetaaga bebisiina kye mbimanyiiko era nze wowulira omuntu
wegendereze nnyo namulondo nabireka Dr. Seunya Njoba ina bakazi babiri nga tochimanya. You are too blinded, Rema. You can believe anything. Kakati nze nnyo kuyambanga isima abadde mu eyo field. Owakulira wako buyaye bo butono nnyo to oyinza okuba blinded by love. Omusajja nakola lina mulondo olubuto nga tomanyi. Don't speak for him. Tuli mu modern era yako ya data. Gwe webuuze ye Dr. Seunya atali ku social media. Gwe yegomba olwaninga social medias mu YouTube mwokka. YouTube mwokka ofuna milioni nsanvu mwezi. Mutano Rema. So, do you want to tell us that Dr. Seunya does not appreciate the token you get from internet and social media? Ku Facebook kuoli, ku Instagram kuoli, chogamba ye bintu ebyo byoteeka ya lowoozo obiteera yani. Rema, njagalo kugamba Seunya ye nanyini page eyo. Seunya ye nanyini page eyo, but you are playing in his game. Era wamuyambye, wagambye page siji ye, era bichi bichi bye posting atabikwatako bichi bichi. Na yogenda kujukira olunaku lumuka video kamuzee yono gaene embutufu. Ndoza nali blinded omusajja ono ayinza oba yali akola ebintu. Kye njagala soko kwebaza watu alidde ku musuuza omwana. Awe ngoma za fozi uli. This, I am happy. Musuuza yalabye ku mwana we yenna yankubira simu nga teyeetegeera. Ne mugamba mwana gwe obudde buwo omwana vambisolo. Ensi yonna ekitegedde oyagala nnyo nnyo nnyo. Okuba nti era Uganda asimanyi ne vambisolo obudde buwamala. That was very good. Naye dokita ono bannange. Mumwegendereze kuba ennaku zino zonna tujjanjabirwa ku social media. We do business on social media. We meet, we network. Your network is your social capital. So Dr. Yeba client agenda bajjawa in his so good medical good results yakamala osoma mwaka guno gwokka gw'asomye ensi yonna etambulira ku digital world. Dr. Seunya mwegendereze. Ayinza tukolera omwana waffe bakola Farida Nakazibwe ne weesanga nga kose osije yakolera ddala ola nga yateekawo embeera emusobozi sofuna diva. Madamu Rema, njagala ojjukire ku social media ozimbiddeko ebintu bingi, opromotingako ebintu bingi, olina okuba ng'ofunako ne ssente nnyingi nga wenkumenyedde Dr. Seunya must appreciate. Namanya reason lwaki omusinga okuyingiza ssente nti most of your money come from social media. Nga yanga dokita nga tannalowooza sala kaviina kuyiiya wagenda kiwalaata bagattewo ddaayi. Soko omugambe teeka ebintu byonna byowasoma ku social media tumwakisesinga easily. Biri ebintu by'okulinda mu ddwaliro byakoma kati mutegeezeko nti social media is very very important. Just in the world nti you may be late. Oyinza okuba late nga ye Dr. Seunya ye nanyini page naye nga kyeyaddaayagala omukolere kyekyo ogende mu public omuwolereze. Mukimanyi nti Seunya yafuuka prince. Wallahi tayogera mu bantu ayina omwogezi. Chief spokesperson re mulumu wa interview nga jamutuga mbulago nga amujjawo yamwogerera. Naye lunaku lumu jazibula amazima nga Seunya ayina abaana aba. Bana kubakala andesta ini pikita jakutadeo. Ya kulooza anti angel. Era gendo omuole lezera social media ambi. Sima nga ambi etia. Abana basomera ku computer. Aba doctor baina applications. Edagala litambula. Aba customer bali online. Buli chintu chitambula ku social media. Which younger doctor does not have a social media platform. Aino kubanga aina taika account seziri fake. Aina bya hiding. Living a double life. Rema mwegendeleze gendele nyona mulondo ya sive waka. Oinzo kweka ngangamuli ya waka zara. Na yenga uwa kubwa uli blinded mulavu uwe hundu ya wajie wa kenzu. To inabude butunula kuete gereza. Katie doktor na ate gira wajane hivi hundu vinje wa kenzu. Ngeri jaku zambi obili diludi. Ngeri asimanyi Seunya. Anzije kubyo nena kuyari numa kati enaku. Gojo chari kuo chari mjubilation. Nga eno wako. La kalandestaini wako. Kalandestaini wako. Kono gendo kudamuku la. Nga Dr. Seunya lubugo. Yes, ngalubuko lwenyini. Kati mugambe isima tayagala Rema. Nga lwaki simwagala nze nyizo okola omukono n'otateka kola Rema noga najja. I can't. Rema is my artist. Ne doctor mwekengedde. Nzizeemu eddoboozi onimpulya ngamba. Lwaki Rema yayiwawo omubiri?